ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتي الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخيل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة الله عز وجل

teriyo nmu akwata kubo nga asubira nti rinamutusa eri w nga ekuba eryo sibusiramu obwo muhamadin wm bweyaja nabwo ekuba eryo terikirizibwa era teigenda kukirizibwa byonna byakoleddemu kulunaku lwensonga tebigenda kukirizibwa wahuwa fi akhirati minalkhasirin

n basahababe bonna okutwayirawamu numaaso nomusomo gwaffe ogukwatagana kuswala eswala ya nabi salalaal wasalam twagamba mulundi oguwedde nikati tutandise ekitundu kyaffe ekyokuyingira muswala munda tutandike okugitema tema Sheikh Albani rahimahullah mukitabo kye sifatu salati nabi sallallahu alayhi alaihi wasallama min takbir ila ka annaka taraha ebitendo byesala ya nabi sallama wasallama ngaolinga na ajiraba min takbir okuvira dalaku takbira okutuukira dala kusalam tukimanyi bulungi nti nabbi salaallah alahi wasallama yagamba mifutahu salati atuhur ekisumuruzo kyeswala kwekwetukuza wa tahrimuha atakbir wa tahriruha ataslimu ekisumuluzo kyeswala kwetukuza olina okubeera nga olina ewuzo lwaki la tukbalu salaatu man ahdatha hatta yatawada esolay omuntu tekkirizibwa okugyako nga amaze okwetukuza amakulu nafuna ewuzu oyu yenna abeera avuddemu ekizuusi oyu yenna abeera avuddemu ekintu kyonna ekyonoona ewuzu esolaye tekirizibwa okutusa nga amaze okuddamu nafuna ewuzu kati oluvanyuma lwokufuna ewuzu lunoolyoka oyingira mu swala nabisasamacyavudegamba ntino watahrimuha atakbiru buli lwoleta takbirat ihram obeera oyingidde mumizizo geswala tokirizibwa kukola kintu kyonna okujako nga kirimu ebyo ebiri muswala ate watahriruha ataslimu kati ate ekikua mumizizo gino egyeswala

yatandika kurangayingira musala atingatanabakuyingira musala insonga jiyasokera kodala yensonga istikbalu lkaba kaaba kaba nti kana rasulullahi sala a lh wasalama idha kama ila salati istakbalu alkaaba Istakbal al fi lfardhi wnafri أقام النبي صلى الله عليه وسلم بيجي مديدا عنده استقبل الكعبة يجول كده عنده إريكابة يجول كده عنده إريكابة وأمر صلى الله عليه وسلم بذلك فقال لمسيء الصلاة هو إذا قمت إلى الصلاة فأشبع الوضوء buli woyimiriranga okusaala soka olongose ewuzuyo ngerabetulabye nti ekismuzo kyesalazu nlwekyo idha kumta ilasalati faasbe elwuloa tumma stakbil alkiblata fakabi wakrau bmata yassara maaka min aquran buli woyimiriranga okusaala amakulu nga wetesetese okusaala so kolongosa ewuzu nti oyina ewuzu bwomala okkakasa ntinooyina ewuzu katiyimirira mukifo wagenda okusaalira tunula mu kibula then olete etakbiira osome bimatayasara maaka minal quran osome ekyo allahu azawajalla kyakusoboza obaekikwanguyidde muquran kati alimusi u sola omuntu ayenona esola kuba sheka agambye wa amara salla lah wasalama bidhalika limusii salatahu nabbi salla lah alhi wasallama yalagira omusajja ona yali asala obubi namulagira nti idha kumta ila ssalati buli lwooba oimiridde okusaala asbir waoa longose uzuyo thuma stakbil akibla aowetwagala oluvanyuma yolekere ekibla fakairteakati omusajja ono eyalayonona eswalaye yaluwa twamulabako emabegantugamba ntihadse en tua tambulrako nyo حديث ياجا مريوا يا إزين جولو يا أبو هريرة أت ديواي يا رفاعة رضي الله عنه كتي رواية يا أبو هريرة يا جنب أبو هريرة رضي الله عنه لأن رجلا دخل المسجد فصلى ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ناحية المسجد مسجي نيرم مسجد النبي صلى نعم صل الله عليه وسلم يقول يا ومسجد مسجأ كسالا فجاء فسلم عليه بأمر الكسالى نج نموته إلى السلام النبي صلى الله عليه وسلم نام الدم وعليك السلام ملواية ملواية نيابو هريرة هذا فقال له Nabi sallallahu alayhi wa sallam anamu gamba. Irjiu. Faswalli fa innaka lam tuswalli. Olaba. Irjiu. Faswalli fa innaka lam tuswalli. Dayo sari. Mazima dala gweto sade. Ama kule sware yu jyo sade mfu. Tekirizi wanolicho gendo demo sari. Kati umsaji ya dingana. Esware yu adingana, mirundi. Faraja wa faswalla. Thumma salama. Fakala. Wa alaika. Irjiyu faswalli fa na kalamtu swalli, suhanallah, Yajja na damu namutu wa salamu. murfin yi ruku sa rumun yi wun lana, na bisa sama namu damu, namu gama irjiyu dayo faswalli fa na kalamtu swalli, masu maddala gwe to kawada fi thalitha, kumulundi ogwokusatu nga bwamuzzayo nakomawo kati ku mulundi ogwokusatu namugamba nti faalimni owaayo wa allah nkusaba onjigirize muli waye endala yagamba muli waayi eri mukitabo kya imamu abu dawud yagamba nti walladhi baathaka bilhaqi ma ohsinu ghaira hadha faalimni nkulayirira oye yakutuma amazima ssbola lnwsbola kulongosa kusukka wano nolwekyo faallimuninsaba njigirizkati na waagamba nti idha kumta ila solat faasbir lwdua thuma stakbi alibla fakabiru wakrau tayassara maaka min alquran bera nga otusiza okusaala longosa ewuzuyo wwala girongosa yimirira mukifo genda okusalira teni otunmotunle mukibula then olete etakbira gyetumanyi obulungi takbiraihiram egurawo esala sieke geyagambye minatakbira ataslim kati takbira eyo kyekisumuluzo yeggulawo eswala eno yefuula bino byonna ebyebwerwo eswala okuba nti biri haram kati okubikola ati na wa naulagrantietatabira tensomasa afatiha eosomerko esura eyokwanguyidde muuran kakati nab waaama iweka atugambye nti bweyabanga agenda okusaala yayimiriranga natunula mukibula kati okuyimirira mu kibula kakwakurizo mubukwakurizo obutuusa eswala shuruutu sihati swala twagamba nti obukwakurizo buno buli mukaaga butekwa okutuukirira eswala eno okubeera nga etuukirira nga tetuna bakuyingirira mumasairi gakibula kino kuba waliwo ebigambo bingi byena ndyagadde tubeka ebimu byetutunulira ku nsonga zekibula njagatuddemu twejukanye mubufunzi obwekitalo obukwakulizo buno kuba shekha agambye nti kana rasulullah salwasalama ida kama ila sala istakbal alkaba fi lfarud wannafri nti nabbi salawasalama bweyabanga ayimirira okusaara yatunulanga nayolekera aba muswala ezafaraa nesazr kati kikulu nnyo okuddamu okwetegereza kuba okutunulamu kibula kakwakurizo mubukwakurizo obutusa eswala jukira bulungi nitwagamba nti akakwakurizo akasooka alilmu bedkhuli lwakti ilm bidukhuli alwakti okubeera nokumanya nti kati esola etuuse ekiseera kyayo lwaki ina salata kanat ala lmuminina kitaban maukuuta wato allah azawaja bwatugamba nti mazima ddala esola yawandikibwa oba yalalikibwa kubakkiriza ebiseera ebimanyiddwa emisomo gyaffe gye twatandikirako twalaba ebiseera by'esswala ez'enjawulo n'olwekyo oteekwa okuba ng'omanyi nti kati ekiseera ky'esswala kituuse n'oyaziina kuba tokkirizibwa kwaziina okujyako ng'ekiseera ky'esswala ebyo gy'ogenda okwaziina kimaze okuyingira srat nisa ya 103 fala tasihu asolaatu qabla dhuli waktiha eswala tekirizibwa okujjako nga ekiseera kyayo kimaze okutuuka wala bada khurujihi ila li udhurin era eswala eno tekkirizibwa kugisaala nga ekiseera kyayo kiyise okujjako ngaobadde oyina ensonga okuako ngaobadd oyina ensonga nsonga ki nsonga ekkirizibwa muddiini amakulu mumateeka geddini akakakulizakbir الطهارة من الحدثين وكويت كوزا نغوفا مبيزوسي ابيبيري دواشي لقوله تعالى ريتي الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين wa in kuntum junuban fatwaharu surati almaida aya eyo mukaga kati mweyo aya Allahu azza wa jalla tulagira okwetukuza yakola bakiriza ya ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila ssalah bimbanga mugenda okusala fagsiru wujuhakum munaze byenyi byamwe wa aidiyakum ne mikono jamwe ila almarafiq okutusiza ddala munkokola wamsahu birousikum musige nemutwe wa arjurakum ilal kabaini era munaze ebigere byame okutusiza ddala mubukongovule amakulu obukonovul bulnbnabud wainkntum junuban fataharu bwemwesiana nga mulinajanabba kale muberenga mwetukuzaokutuza dalya era neku hadisi ya nabi wetugamba nti layakbar lahu salatan biairi ahuri esalayomuntu tekkirizibwa okugjako nga amaze okwetukuza adeadsi eyo erimkita kyaimamu muslimu naa224 nabawandisi abalala bagiwandiika akakwakurizo akokusa tudamukwejukanya kuba nsonga zino nkulu nsonga zino nkulu tuyingidde mu bukwakulizo akakwakulizo ketusookeddeko ddala akokutunula mu kibula akakwakulizo mu bukwakulizo bw'okutuusa esswala nayenjagala tuddeyo tubire nga twejjukanya omuntu abutegeere bannanga esswala eno nkulu ye nsonga lwaki tuddinganaebintu bino ne tubyesebako ogende okuyingira mu sswala ngaesswala yo eno gy'ogenda okusaala omaze okwetegereza oleme kusaala mpewo baabuwe ogende okutuuka yamula kiyama nga wasaala naye nga twayinaawo kintu kyonna ate jjukira nti omusajja yakubibwa omuggo gumu ngaatereddwa mu kabuli nga nabi saw lm bwatunyumiza yakubibwa omuggo gumu kabuli ye yonna nekwata omuliro lwaki ekisookera ddala yasaala esola nga talina wuzu ekyokubiri yalaba omuntu nga alyazamanyizibwa natamutaasa natamuyamba ngaate yayina obusobozi katy olabye emisango ebiri gye yazza naye ngaogumu kujo kwekuba nti no yasaala esola nga talina wuzu nolwekyo ensonga ezi tulina okubeera nga tuzetegereza eyide ninna akakuka kulizaakokusatu taharatu thoubi walbadani walmakaani alladhi usolli fihi okutukuza engoye ezobeera oyambadde zogenda okusaaliramu walbadani n'omubiri walmakaani alladhi usalli fihi ne mukifo wogenda okusaalira amakulu engoye ezo zino ogenda kuyimirira mu maaso ga allahu aza wajalla engoye zino ziteekwa okubanga ntukuvu engoye zino ziteeka okubanga ntukuvu omubiri gwo gwennyini guteeka okuba nga mutukuvu tekuliiko bukafu bwonna abantu bangi bagenda okufuna ewuzu bagenda okumala ekyetaago ne batafaayo omusulo ne gubasammukira kati omusulo we gukusammukira n'otagunaazaawo ne bwona ofuna ewuzu emirundi emeka esswala tejja kukkirizibwa lwaki omubiri gwo guliko bukafu mbgo guriko obukafu ate ekyo kibonerezo mubibonerezo byomukabuli hadis ya ibn abbas umany buungi oaban fi kaberi maoaaban fi kaber lwaki baonabonyezewa mukaburi zaab abo abasajja babir omusajja asooka lam yastatiru min albawli ensonga lwaki abonerezebwa teyekumanga musulo kana yamushibi namiima yatambuzanga engambo mubantu nolwekyo okutukuza ebyambalo byogenda okusaaliramu nomubiri gwo nekifo genda kusalranekifo kyogenda okusaaliramu kabungi nabi sallaal wasalam hadisi o tujagisanga mumaaso eyo yali asaala nga akulembedde basahaba

nafe kituvudde tujamu engatto nabagamba nti a gibulirwa nzigide nagamba nti engatto yange erimu atha erm bukafu nudenamnenerlkoktukuza engoye nokutukuza omubiri nokutukuza ekifo kakwakulizo mubukwakulizo obutusa eswala kati nabi sala lahalahi wasalama bwamala okubagamba nti jibulirwa ze nande tiro ubaka okuntegeza nti mungatumule mu buchafu kiyava abagamba nti idha jaa ahdukum ila almasjidi falyanzuru fa in raa fi alaihi kadaran au adhan falyamsahuhu bil ardi waliyusalli fihima aulira omumwe babaze kumuzikiti atunemu ngattoze

wasobolera dala obulungi okuba nti nno asaliramungattoz naye nagana nalramzamabantuam engatto musalayomufu subhanla musalayomufu jetusalidde wabwerumucererez natonazam abamunno azijjamu ate nazirinyako nobuuza kati ono yagendereddeki eiyonna bivak biva kububuyabuya

wano saturulwaula okubikka obwererebwo okubikka obwererebwo tokkirizibwa kusaala okujjako nga oyambadde engoyi ezibikka obwererebwo ekirala tokirizibwa kusaala okujjako kati gwomusajja okujjako ngaobise ebibegabegabyo wato nabi swsam weyagamba omukyala tokirizibwa okujjako okubanga webise wenna la yakbalu llahu salata haizin ila bikhimarin omukyala tokirizibwa omukyala nga atuuse mubiseera ebyokubanga agenda munsonga amakulu nga ekalamu etandisa omuwandikako takirizibwa kusaala okujjako nga yenna yebise omubiri gwe yenna yebisa omubiri gwe okugyako ebifo bibiri byokka ebikkirizibwa yefeesi nebibato ku nsonga eyo gwe ku musajja nabisasama yagamba mabaina surra warukuba aura wakati wekundi amakulu waggulu wekundi ne wansi wamaviivi ekiriaw wakati awo bwerere olinaokubibikka ate natugamba muhadisi endala nti la yusaliyanna ahadukumu fi thaubi alwahidi laisa ala atikihi minhu shaiun yatugana okusaala mu lugoyi olumu amakulu nga ebibegabega bino n bs nolwekyo otekwa butekwa okubeeranga obibikka katiumukyala walmaratu kuluha auratun ila wajahaha wakaffaiha fisola abakogu batugamba nti omukyala yenna bwerere okuako ekenyike nbbatubye musalawo kako ekyenyikye nbibatubye kalih wa almaratu auratun olwekigambo kyanabbi w okugamba nti nno omukyala yenna bwerere wa kaulihi nolwekigambo kye la yakbalu allahu salata haizin illa bikhimarin tugikonyeko hadisaey isalayomukyala tekirizibwa okugjako nga yebise kumutwe amakulu omukyala agenda munsonga omukala agenda munsonga ateekwa okubeera nga yebika noolwekyo abakyala banyina zabarungi mufeyo nnyo okuba nti nno mutunulira akakwakulizaako bangi tubalaba mugja mumizikity okusaala nga mwambadde engoye zi kugamba eziri mutema omusajja subhanaallah banange simanyina kumanya nze ebintu twabikyusa twabizza ku ntegeera yaffe omusajja yalagirwa okwambala olugoye nga luli waggulu wobukongovule naye omusajja atambula najja ku muzikiti nga zine mukyala we nga omusajja yambadde olugoye lukweyaempaeoa ank eri wansi wobukongovule kati ate omukyala alagirwa okwambala olugoye nga lunene lumubikka yenna lutuukire daan ku ttaka nga talina kitundu kyonna kyayina kulaga okugjako ebitundu ebyo ebbir ekyenyike nebibatu kati ate omukyala nga yayambadde eshariya oba hijabu giyita hijaabu ngeryeno waggulu ebigero birabika ate nga yambadde engatto za open ebigere biri bweru naye nayingira mu sola eyosolayo tekkirizibwa muenyinez' omulungi aballa ayambala olugoye emikono nga lukomane mu mikono wakati olugoye lwomukyala lulina okuba nga lutuukira ddala eno ku kibatu wekitandikira amakulu wosibir esawa kino ekibatukyo kykyekyokka ekikkirizibwa okulabikako naye fe twabikola the other way round abakyala musiba obutambaala obwamalala obulago ne mubuleka ebweru

istikbaru alqibla istikbar alqiblatin yensonga ya fe jetuliko jetutandise sheke je yatandika nayo ekitabo alistikbar alkaaba akako kulizo kanu omuntu ate ko ukiriza fawalli wajhaka shatara almasjidi dahara wa haythuma kuntum fawalli wujuhakum shatra allahu aza wajalla alagira omubaka muhamadin sala alah alai wasalama abere nga ayolekera ekibula abere nga ayolekera omuzikiti ogwemizizo tujakulabawaaw benla uakulaba waawo mazibulaoalabe ne hadisi ya abdallah ibni umar eyagamba nti bobeera yagaanonya ekibla idha jaalta almagriba an yaminika njuva jegwa jotekadiyo walmashrika an yasarika ate injuva jeva jotekakono fama bainahuma kiblatun idha stakbalta alkibla kati echiri wakati yawooera oina okutunla kati nabi sallallahu alaihi wasallam na atugamba muhadisi jetulabie hadisi ya musi isolatahu wali kaulihi sallallahu alaihi wasallam lilmusi isolatahu wa musaji ya liasalu uvi betuwa konyeko kumta ila solati fa asbighi luloa thumma stakbil al kibla nabi sasa mayagamu musaji yo ya liasalu uvi ndi bubogi ndu kusala soko lungose uzio then oyimirire notunule mu kibla nolwekyo ensonga eyo bweyimiridde kakwakulizo okubeera nti otunula mu kibla ebisingakaawo tuja kubiraba kunsonga eyo akawo kakulizak omukaaga aniy aniya eniya eno kikulu nnyo yezimbirwako buli mulimu hiya an yanwiya as-salata allati qama ilaiha oteko kubera neniya eya esola eno jogenda okusaala wayuayinaha biqalbihi onagenda okusala eniya yene eyinakubeera mukifuba kafaradhi eduhuri au aw sunnati sunnatihima mahalan nga faradha yaduhuri oba asri obokusaala sunna wala yushraau atalaffudu biha tekiriyo muddiini okwatula enniya okugamba nti nno usalli linnahi solaat kadha mustakbila alkibla arbaa rakaatin imaman au mamuman ebyonna tebikirizibwa tebiriikondagirire okuvakumbaka muhammadin sallahalh wasallama لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يتلفظ بها أمبكى محمد صلى الله عليه وسلم إني نتيجات لا إني محلها القلب وإنما كان صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة قال الله أكبر نبي صلى الله عليه وسلم ويبقى أنه أغلق الصلاة تي كي nga mazo kuyimira ayole kidde mu kibla kugamba nti Allahu akbar iyo ye takbiratu ihram walam yaqul shay'an qablaha nabi sasa mataina chigambo chonna chi yogera before that wala talaffadha bin niyatil battata te wali wonuna kunulumu lwe yatulako kunnia nakamna akeddagala nulwicho

akokusatu taharatu thaubi waalbadani walmakan alladhi usala fihi okutukuza engoye engoye zoyambadde zitekaokubanga ntukuvu nomubiri gwo nekifo ogenda okusalira akakakurizako kuna satrulaula okubikka obwerere oteka tekwa okubikka obwerere nganabakuyingira musala kakakurizako kutaano nga kekakwatagana omusomo gafe ogolwairo ensonga jetutandikideko stikbalibla okwkwlekra kuludda olwakaba jetutunula nga usala nga nkakzamuaga nyaokleta en na e eberamkfubanlw llafkmwajaakmah kaa nayagadde obukwakuriza obwo tudemutubwejukanye naye nga tutandise nga shekh albani rahimahullah ensonga eyatandikirako istikballkaba kwekubanga omuntu eba ogenda okusala okwolekera oludda kaba geri bwbeera wali kukaba wenyine olinaktnulira kaba naooleko obera na olmkifkrala nakolekera agamba ntinno

Ate kemwaba wabawulire ebigambo ne otonomu ebyoka.